Faadi TV UG nkuwaniriza akadde kano. Kitalo, bambi afiiriddewo. Faadi TV UG mbaniza akadde kano, nina kusaba osubscribing. Amawulire genza nagesaa zino munaye gantiisa nnyo okutwalizaamu, bambi mawulire ga kikangabwa nnyo. Nina kusaba osubscribing ate osigale nga ofollowinga Faadi TV UG. Omusajja ogwolengera mu kifaananyi bamuyita Ronald Tishobya, Ronald Tishobya, Ronald Tishobya, era ng'ono abadde alina kirabu gy'alimu ng'erabirira abaana abakateyamba ne munnaye agudde kabenje wali mu bitundu by'e Kenya, mu ggwanga lya Kenya. Abadde mu mmotoka kika kya Land Cruiser eno etalantuse, kwegamba buleeki zikuuse wansi, era musajja watu bambi agezaako okulwanagana n'emmotoka naye tasobodde kulabika nga ataasa obulamu. Kabenje kabadde wali mu bitundu by'e Kenya okumpi n'ekibuga kya Nairobi, kumpi n'ekibuga kya Nairobi, era nga abadde akava mu kibuga kya Nairobi ng'ayolekera ku kyalo gy'abadde akasiba, emmotoka n'ekyankana munnaaye era okukakkana egaanye okusiba, kugamba buleeki zino engeri gye zikuuseewo. Oluvannyuma bambi n'agikuba ku kifunvu, era olugikuba ku kifunvu bw'atyo munnaye afiiriddewo, era bw'atyo n'afiirawo akadde ako. Bamuyita Ronald Tishobya, era nga y'omu ku basajja bambi abadde boogerwako wano mu ggwanga ly'e Uganda. Abadde atera okuva n'obuyambi mu ggwanga lya Kenya n'ajja n'abaako abaana bayamba, abaana ab'oku zi street wano mu ggwanga lyaffe ery'e Uganda, era nga abadde atera nnyo okuddukira abaana abakaramoja. Omusajja bamuyita Ronald Tishobya, myaka 34 egy'obukulu, emyaka 34 egy'obukulu, tabadde mukulu nnyo, abadde akyali muvubuka munnaye. Bw'atyo afiiridde mu kabenje, abadde mu motoka kika kya Land Cruiser bwetyo munnaye etalantuse, kugamba n'abatuuze abaddewo beebuuzizza emmotoka engeri gyekoze gyewabyemu. Naye nga oluvannyuma poliisi y'eggwanga lya Kenya ezze ne yeekebejja emmotoka eyo ne bagamba, Emmotoka kiraka kyavudde kuki? Ku buleeki." Kuba bba bapoliisi mu ggwanga lya Kenya, kuba poliisi ekebedde emmotoka ya Tishobya evudde mu kibuga Nairobi, kuba akabenje kano we kagwiriddewo kagudde kumpi n'ekibuga kya Kenya ekikulu Nairobi. Oluvannyuma poliisi y'eggwanga lya Kenya evudde wali mu kibuga kikulu ekya Nairobi ne bajja ne balaba akabenje kano ne bagamba, "Ha, ono omusajja kiraka buleeki zizaaviiriddeko obuzibu." Yo poliisi ekakasiza nti buleeki zizaavuddeko obuzibu. Olaba abasabaze bo bagamba nti mbu yabadde avuga sipiidi, naye ate poliisi yeegamba, Kiyinza okuba yadde tavuga sipiidi, naye nga just buleeki zezakoze ki, zezaseseetuseeyo, ebinyuzi byaseseetuseeyo." Wabula ate bwe babuuziza abatuuze abamu abamulabyeko ko Tishobya, kuba Tishobya avuze emmotoka ng'ava mu kibuga kya Nairobi, abatuuze abasinga bagamba nti abadde yagenzekoko ewa makanika. Amakanika bano, abamakanika bakanika emmotoka mu kibuga kya Nairobi wali mu ggwanga lya Kenya, era abatuuze bategeeza nti bamulabeko ng'ava ewa makanika, nti kirabika makanika ono mukanika emmotoka eno tagikanise bulungi, era kikyaviiriddeko Tishobya okulabika nga emmotoka ye bambi ekyankalana nga ali mu lugendo olumukola ki, olumwolekeza eyo mu kyalo gy'abadde akasibe mu ggwanga lya Kenya. Munaye bwatyo Kishobya bwatyo bw'afudde munnaye, era abaana bambi banyoleddwa n'okufiirwako omwami ono. Bambi gamazima bambi badde addukirira abaana abawerako, ko bagamba ne mwaka guno abadde alina abaana bawerera wano mu ggwanga ly'e Uganda, abadde alina abaana bawerera school fees, nga ye yabeeyama nti ajja bawerera school fees paka lwe banaamala okulabika okukola ki, paka lwe banaamala okusoma emisomo gyabwe. Ne mwatyo Mukama Katonda bwatyo munnaye bwageze, manyi Katonda yakuwa ate yajjawo. Bagita Faadi TV UG. Bwatyo Tishobya munnaye bwafudde wali mu ggwanga lya Kenya. Kabenje kabadde kamanyi Land Cruiser agikubye ku kifunvu ng'egaanye okusiba, olugikubye ku kifunvu munnaaye n'afiirawo. Si byangu naye nga kitalo nnyo. Musigale nga mutukubira, tujja kuba zituwazi updates ezisingako ne wano. Mubeere bulungi, mweraba.